Eno Enki emmere. Emmere. Kandi abantu bagamba tugenda kuziika. N'abamu n'enkuntana tebatuuka. Abantu mubalaba eri mu mmere. Nokuba nti bazze eno ewaffe Buddu, ne Buddu emmere teggwayo. Waliwo abatugambye mbu simayanga bavaayo mu kuziika ne bagamba abadde mukwano gwange nnyo oba wabubaka kyabo naye nga talabiseeko oba oluusi n'ajja ku last moment. Omanyi Uganda eno ogiraba batwesibako bangi. Omuntu asobola okwesibako nakuyita bulaza naye nga tamanyi amannya go. Nga ne wiiki ewedde mwadde mukumanyigana nga teyazze naye nga akuyita bulaza. Wali ofunyeyo akwesibako? Badda bampita bulaza abaserikale. Obadda bampita bulaza, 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 bulaza. Naye nga abasinga okimanyi bakanze ne bakadde baffe. Batya ate? Bagambye mbu simanya mfulume embwa ziyite yite mulabyeko ku mbwa? Oba bo b'embwa. Musimanya embwa ejja egenda kugira kunyiriza simanya tutereza. Bagiyita dog sweep. Kituufu otereza ebyokwerinda. Okitegedde bakiyita. Bakiyita dog sweep. Zungu tamu nno. Ate dog sweep, sweep, what is a sweep? Okwera. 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 What is dog? Embwa. Ati embwa ebadde eyera. Embwa ebadde eyera. Embwa ebadde teyera. Ebadde ekola ki? Naye ffe tugasiga tukuuma obuntu bulamu. Oba olwaleero bagirya? Bagirye. Tunalya eyenkya. Naye abaana obalabye abayokya wali akanyama. Ennyama byonna binaagaana, emmere egaane n'akanyama. Ennyama eri wali abaana bagyokya, evvumbe erifuse. Ennyama ngiraba naye ndabawo n'abambadde entalabuusi, saagala nnyo tuyobola madiini. Omuntu okona ku ddiini n'obuwangwa bwe avaako. Kati njagala ab'ennyama abo, ekirungi bazze ebbali. Ate gye bazze ndabayo abasirikale. Abasirikale bayinza okubabuuza. Abasirikale bayinza obagamba tuli ba UNBS. Yo baagala kugikebera. Bagikuba esitampu oba eri ku mutindo. Ate obamanyi bangi. Bwe batandikira ogikuba check up, check up, check up, bagitwale ku medical check up, bagitwale ku surgery, eba teweddeyo. Laba ono. Kale byebyo. Naye nga entaana yo mwebale kuzimba ntaana. Mugizimbye bulungi. Ne bamenyawo eddaame lya TikTok. Ne mumenyawo eddaame lya TikTok. Bannamawulire mukwate entaana eno mugirage abantu. Waliwo atugambye wano mu comments bagitadde kumpi n'omuti tegugiyitemu. Guno omugundi. Omutuba. Kati ffe mu buwangwa tulina obulombolombo. Era omuti gwonna ogubeera ku kijja togusaagisanga. Ekyo kiba kikome ky'abagenzi. Tojjukira gundi ono we yafa. Kirumira. Kirumira. Munteeka wali wansi mu kaki mu kayembe n'empowa. Kati gwe eriri eddaame ligenda kufaanana litya? Soko tutangaze mu kuba tetwagala ate bakole ebitaliiyo. Ayagala abasirikale ku Nkyayagala obulamu mwana. Tonziza mu ddaame. Munakola kye mwagala. Oba nakuteeka twabjanjaawo. Mwe munakola kye mwagala. Omwana agambye mu ng'oli mutiitiizi. Ate ntegedde mumanyi n'okugakyusa. Musajja yagamba musiike nga nyimiridde. Temugenda muziika ng'ayimiridde. Kati tubonaabonera ki okugakola? Kale ku liryo tuweeyo nga 500. Naye nze nkyali muto naawe. Abantu abeetaaga okukola amalambe wano bangi. Si basirikale. Tulina abantu bangi wano abeetaaga temubamanyi. Mwe temubalaba. Kale kale kuggwe ku bitongole ki by'oyagala bibeerewo awo kuba wano nsomye ebitongole nga 50. Ebyo bitongole ki by'oyagala bibeerewo awo? Abatuuze b'oku kitundu bokka. Nze kabinzikibwa abatuuze b'oku kitundu kimala. Ate emmundu zaakyo bakanga bakadde baffe badduse dda. Bagamba laba emmundu, emmundu zifuuse emmundu. Basajja oyo ajja yeegize bwetiye naye kapisa akantu. Gavumenti ekyabatungira bupale bwe batuuka. Akokebera embwa bakayise batya? Yefudde atalaba, luno olugalo alugolodde. Emmundu ali mugikuba lugalo. Tubategeere. Mubategereze. Emmundu agikola ki? Emmundu bagikuba batya olugalo? Balugolodde we bati. N'agikuba olugalo. Bagala gikuba olugalo. Naye nga kyekyo. Kyekyo. Olwaleero tulina omuwerekera ku ssaawa 10. Batugambye 8 ate. 8 ono mugagga ssebo. Kale speaking azadde. Enki? Mugagga amaze. Ate nga speaking yaddi. Speaking. Sipiiki naffe tetumanyi oba zaddi. Oba bazikolera mu kibuga eri. Omuntu gwe baziika essaawa 8 ebiseera ebisinga oba baleeta abadde mubbi aba mwavu nnyo. Naye ono mugagga. Ono otuza n'omuzeka ku 12. Naye sipiiki bazikozeekoze dda. Bazikoledde wa? Eri mu maka ge, mu kyaki, yonna ya sipiiki kijjo kyayagala ennyo. Wano weewaka, gali maka naye wano weewaka. Eri teriyo nzija. Olujja lwe luno. Eri bameka bali ali wano eri amanyiyo. Weewano lwaki tebamuziise eri? Eno entanda ebadde tejaayo. Wano wano we yakulira wano. Era bwano ono kojja wange Mirundi. Yazaalibwa 1964. Kitegeera afiiridde ku myaka 60. Egy'obuto egy'obukulu. Kitegeera okusoma kwe yatandikirawo ku Matale Mixed Matale Church of Uganda. Ng'oli ogiwe. Awo yasomera. Ebyafaayo tubye kati nze owa famire nnyinza obutamanya byafaayo naawe. Ate ng'olina ogi. Awo yatandikira. Obeera ogi obeera obbi. Osi. Obeera osi. Obeera osi. Obeera osiwe. Kale nga tumaliriza abantu babuulire abajja wano bitongole ki bye bagenda osangawo bitumenye. Buli ali e Kampala ng'oli mubbi tosala kaliisizo. Lwa nsonga emu. Wulira amateeka. Buli omanyi nti olimu engalo ova Kampala. Buli amanyi nti nno busimanya olinamu olwa serebu serebu bw'ogenda kujja mbona banatuyisaamu eggaali sebo ffeno tuli b'amagye. Agenda sanga bitongole ki bitumenyerawo. Agenda sanga ISO, agenda sanga Twiso, agenda sanga UPC, UPP, PL, UPRP, Gaso ne Fuso. Ne Fuso? Ate Kanta. Kanta teriiwo. Kanta teriiwo. Fuso ale no mbyogedde mu lufutifuti. Olinayo n'ebirala. Fuso kitegeeza fanya fujo yuko weke yone. Ate sajja bagamba oli munyirivu. Ave e Kampala tojja na kakoola. Tojja na mayirungi. Akayaga. Tojja na buno bukitoko. Olina kujja na nayire. Ate nga n'omugezi adde abumanyi. Abadde abumanyi naye abamala n'abo bajjako. Naye nga temuddamu kunywa buntu obwo munywe kannayiro. Ekyo kyo ne muddame yakiteekamu ekyo kyali kituufu munywenga kannayiro. Naawe kannayiro kakola bulungi. Kale abavubuka abali eyo abakozesa ebiragalalagala. Omuntu yonna n'atunuulira omusirikale, omusirikale n'akubamu akafaananyi ng'agenda mubbako mmundu. Oyo tojja. Anajja ng'oyambadde ebisaati bino byendaba mu kibuga bino ebiringa ebyamagye nga tolina mmundu wano. Anti wano buli akyambadde alina emmundu. Bw'onoba tolina mmundu tojja. Ojja tubuulira wagayingirira wa. Tetuli magye.